Ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'ababazi b'ebitabo mu ggwanga ekya Institute of Certified Public Accountants of Uganda kitegeezezza nga bwe kigenda okukola okunoonyereza okw'enjawulo okuzuula ekiviirako abayizi abasoma okubala ebitabo okugwa ebigezo ebitegekebwa ekitongole kino. Our findings will make us, you know, come up with solid solutions. Ng'ekitongole naffe tekituyisa bulungi bwe tulaba nga abaana tebayita bulungi. So tugenda kukolawokko ka research. Ronald Mutumba, President wa Certified Public Accountants, agamye nti okutwaliza wamu abayizi tebakoze bulungi mu bigezo ebyakolebwa mu mwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka oguwedde, newankubadde nga bw'ogeraageranya n'ebyava mu bigezo ebyakolebwa mu mwezi ogw'okutaano mu mwaka ogwa 2023. Bajja bagezaako okukola ebigezo bino tebawabudde kumanya kigendererwa ekyo kubanga wekenneenya ebitabo. Okwogera bino abadde ku mukolo ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo by'ababazi b'ebitabo ekya Public Accountants Examination Board wekifulumizza ebyavudde mu bigezo ebyakolebwa omwaka ogwedde mu mwezi ogw'ekkumi n'ogumu. Tufulumizza leero ebigezo byaffe nga tuyina koosi ssatu ze baatuulako mu ebigezo. Ebifulumiziddwa olwaleero biraze nti abawala baakoze bulungi okusinga ku balenzi. In ATD, the pass rate for the females was 64.6% and for the male 35.4%. Mu ngeri yemu Mutumba agambye nti n'abasomesa bonna abasomesa amasomo gano ku mutendera ogw'ekikugu ekitongole kya Certified Public Accountant kyakuddamu okubabangula basobole okutuukagana n'omutindo. Tumale okuba traininga ne tuba certifyinga tube nga tubayita ba recognized tuition providers. Ategeezezza nti ekigezo kya Accounting Technician Diploma okutandika n'omwaka guno Institute of Certified Public Accountants of Uganda egenda kuba tekyakirinako buyinza nga kati EBITABO y'ekivunaanyizibwako. Ffe tusigazaawo abo abaali barejisitalinga naffe ne tubawadde emyaka ebiri okumaliriza. Ismail Nsubuga yakusakidde eggulire lino.